Ayatollah Said al-Hamaini owegwanga eria Iran ona kuregulo yawadde okwogera eri eggwanga era Iran bannansi b'eggwanga eryo nga bamwegesa amaaso ng'ate n'amatuba teze okuliza ebigambo byono. Yayogedde bingi n'agamba nti eggwanga era Palestine teri agenda kulitwala mu kkooti, tewali kkooti egenda kutuula oba international court oba kkooti ey'ekika kyonna mbwevunaane Palestine n'abantu b'eggwanga era Palestine okulwanirira ettaka lyabwe. N'agamba Iran eyina olukusa olukuba Isirayiri mu mbeera yonna kw'ebyo byetuusizza ku mawanga agali mu kyondo kya Buwarabu gonna, ku ggwanga erya Lebanon, ku ggwanga erya Palestine. Iran tesobola kutuula butuuze, ejja kwanukula ku byonna ebigenda maaso n'okulabika nti bikolebwa. N'agamba amawanga ga Buwarabu basituke bakwate mmundu balwanyise omulabe waabwe. Message ng'egamba nti eneme waabwe ali omu. Ebigambo bino byogeddwa okumala ebbanga ddene, abaffe baabigamba babiwulira, banne abamawanga ga Buwarabu babiwulira. Amawanga agali awo yamenya amawanga naga ye mulabe wa Jordan, ye mulabe wa Yemen, ye mulabe wa Egypt, ye mulabe wani. Bwana amala eggwanga lina agenda kukwata ggwanga ddala. Kino kinaanza okusa amawanga ga Buwarabu era tuyinza okuddamu okulaba ku lutalo olwaliwo mu mwaka gwa 1967 nga lukomyewo okubeerawo, oba 1998 nga amawanga ga Buwarabu gasituse ne rubaawo. Tuyinza okulaba Misiri ng'addamu okusitula ebyokulwanyisa nga bwe yakikola mu mwaka gwa 1973 nga yekutte wamu n'eggwanga erya Siriya okulumba eggwanga erya Isirayiri. Kisiti asobola okuddamu okubaawo oba ebyaliwo eby'emabega biyina engeri gye byakosaamu amawanga gano okubeera nti kati gatuula butuuzi ne gatunula ne boogera bwogezi nga bannaabwe bagenda mu maaso n'okulabika nti bakubwa kuba kyatandikira Palestine, kaakati kiri munda mu ggwanga erya Lebanon. Kisembera bwe banaava e Lebanon baddawa bayinza okudda e Siriya, ate nenge Siriya Isirayiri amaze ebbanga ddene ng'agenda mu maaso n'okulabika nti akolawo obulumbaganyi obw'enjawulo. Akadde kagenda mu maaso n'okulabika nti katutwala, naye tujja kavalinga ensonga zonna n'okuddamu ebibuuzo byammwe. Haji Kasim Kayira, tukomyewo kukula ly'omuntu wa bulijjo. We tukomye wali ku meseji ya Ayatollah w'eggwanga erya Iran, ayina ensonga ze yavuddeyo n'anokolayo ng'agamba nti ensi yonna yeretedde Isirayiri okubeera nti ekola byekola, nti waliwo abawagira Isirayiri ne bagireetera okulowooza nti kyekola kituufu, ate ne baleetera okulowooza nti Palestine kyekola kikyamu, ne Lebanon kyekola kikyamu, ne Iran kyekola kikyamu. Era n'agamba nti tewali agenda kuvunaana ggwanga lya Palestine kwerwanako ku ggwanga erya Isirayiri, teri agenda kuvunaana mawanga ga Buwarabu kwerwanako ku mulabe waabwe w'eggwanga erya Isirayiri. N'agamba amawanga ago nti omulabe bamumanyi ali omu, yagenda maaso n'okulabika nti ab'enganga era ng'ayagala basituke baddemu balumbe eggwanga erya Isirayiri beerwaneko eri omulabe ono. Kino kikyasoboka okubeerawo nga bwe byali mu myaka gya 1998, 1967, 1973. Kikyasobola okuddamu amawanga gano ne gasitoko oba abamu baakoowa entalo mu kitundu ekyo. Ebigambo bya Ayatollah Khamenei ate byafaananyeko n'ebigambo bya Ayatollah Khomeini. Abasiraamu wakati nga mukyagwana wa agwokuza emikono jukira nti mubasuni abashiya emikono tebasiba mikono ku kifuba nemubasuni mwenyini mulimu abagoberezi ba Imam Malik era nabo emikono tebagisibanga mu kifuba yabanje tukisibanga tutali kuswala. Ayatollah Khomeini yagaa nti wakati w'abasiraamu nga bakyagwana ne pozishoni ye yeddukana okugenda kugissaawo kubanga olwo akatuteeza bantu b'ekkundi bantu bakulu mu kifuba bantu buli buto waggulu era nti gitwekiwe buteesi naga nti wakati w'abasiraamu nga bukyagwana nga kibulwanira bugwa emikono wegisaage okubeera mu kifuba omulabe wammwe yali mukulowooza ngeri yakugigema ku butemu ebuna mukulwana kulaba mugitaddewo mugitaddewo yaala yakisa akiteliyatya ebigambo ekyo statement eyo yakolebwa emyaka mingi giseeko naye statement ekyali as relevant today as it was then. I think that was the bigambo ebyo bya Ayatollah Khamenei. Enjawukana ezirimu wakati w'abashiya n'abasunni actually mu mawanga agamu ziina we zibatwaliddwe okuba nti bayinako ebisikanga mu mawanga
kubanga wale chintu wano sijuka kuhuna ko chendo waza tarichi wa nechukuru wano chizeyo kutengi rektaru wacha mawanga akambo kesika manipuruga mweno za chevi na mbuge mazima kwa kare kubu mtuga kamecho kweru ureza Iran kama wanga kila ingira ingira mungu wata for example Iran kwa ingira mu Syria Syria kwa ingira mu Lebanon kata mawanga kwa ina mu population nene kwa Shia Thank you.
Amaone kadugo ndaga ya garukusanyu kaa
gaya gara kusaki kila ito kukwa Saddam nene mwena nake ya ni piri mwena sato urame itati ya piri kumina gundu Arab Spring ya kukwebo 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 kukwe ni Tunisia ni Libya ni Misiri ni gendu wakano kwa ingila Syria ni mwena urame itali kibazo kwa ni chitia u ama ya sigo kumai na ye singena kuzumeza kwa mkutano kusakite mbazwe nchuki na mbunji piri kumene itali Rasaki ya kuwata ya kuruwanyi sasa hii ingira mungtaru wa Syria Bashara ya Hassan singa katize mpio za njo Na hii rasa ya sara huku Daji kutembele ni ingira mungtaru wa mungke ya isa Rasa ya chusi za daru mungtaru wa Syria Ila Bashara ya Hassan mungtaru kukwiti za kutu zini ni akusa tokiye seyo Mati ya kome zao Na maji kwa naga vunde mchi Ya vunde mrashan intervention Na hii abatu kima tayo kwa ate mungwazi wa iti wakweta kweta Mungwati Amerika ingaka kundu karaba te hindi za kutu Ba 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 ba
Ghana. Ndi wanayo leo kuwanyi kwa hinda, kwa hinda, bali funa leo funa na vya Russia, ni wali modifying, ni wali yongena kwa akabwe. Akamati na akabwe, ya luke lupa na leo kwa hindi nyo, hanyo ni ya Amerika, hindi kwa tepo, ndo misinga na jana rocket launcher. Rocket launcher na zari za Amerika, bala zika kuhinda, ili kuruzi kia hindi, kabaji modifying, ni kwa kakantu kwa yongena kwa hindi, speed, hindi kukambu, hindi kwa katuka, engineering. Information technology, engineering, and medicine. Medicine is a job one day. Engineering is a job one day. Campaign yari nini ya normalization is like Abraham Accord.